Uganda, Yogere. Saja muna NRM Lwasa. Wamwe. Ya kachusa wiki wende. Se ya kachusa wiki wende nga afunyo mkazi wa masaji. Asa ya afunyo mkazi wa masaji kwa mazale mbalala. Nala ndi kanzile mwe nale. Yesi mbina ukuchio wa mmea we mazaka. Ayi kwa independent. Oba ku nupu mwamu wakadi. Ya jira ku independent. Ochitegera. Muna NRM lukulwe. Na ye kabuze. Omanyimwe kakalamu wa internet muliba ya ye. Kwa lumu video kwa mpeleza gandhi mulumbe. Obu nga wakaluasa. Wakalali. Bwadale oba photoshop. Kaseke disatu. Budi mubili. Nenu wacho ya ndivade photoshop. Photoshooti? Photoshop. Wacho ya ndivade photoshop. Ati ndo uza ngeri jaze mulai mulai iti. Omanyi internet ya kaji ingida. Ati uoma. Omanyi uba wakamira internet ya kolachi. Era katulaba nezake. Ya kaiga live. Nezezi mukolachi. Zimu ume live zi uoma onge nabazitu use mulunana lwenda lukume lukume mbibi. Yoga. Ulijone wase. So. Ndo uze ngeri jaze ingide mubine ebintu after kuwasori mukazi. Ebi oku enjoy ingobula mbuwe. Chitali mochi. Musango. Saja ye kore desenteze. Abantu nange mbakubirizo okunyumirwa okula tekugana kola ki kunyumirwa nange abantu abanga bayisima okola ebitali bya myaka era nande yala kunyumirwa kijujulu nawo musayi kudda buto ojitege Uganda Uganda tuitambula eri aba aje tuwamutadde wali wale somula aje tali kenkaya na nyingi simanya ate simanyi banazu kusa no muzimu gasima seba kasifu na tulubu isawa ibintu bya nasabirira yo nanga byawumula amakanzu gemba dene ya galira bagenze gawa jati bujirita nakati ye awe so kampu mula mukakala tuye sibizi bungano anyi ndita lotikaze echo njagadde annual njagala annual njagala dosi wadoria kunkaneza abaddo amakazi amakazi genyini gebadde natandi ko kumulira atate koti ge yagabete gawadde ajati mujiti. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Oli kumukutu kwa Uganda Byogere yanajyo sinzira kubate ngo tulaba we banyewe bali ddala kubirizo subscribing ok sharing ok commenting asa kuno kubunyisa mukutu kwa Uganda Byogere nze kakalam the answer dine isima all access tumulungule ensongeze njawulo we tutuse kati ndoze neno yeka tujirete msajja muna NRM Lwasa wamwe ya kachusa wiki wende. Se ya kachusa wiki wende nga afunyo mkazi wa masaji. Asa ya afunyo mkazi wa masaji kwa mazale mbalala. Nala ndi kanzile mwe nale. Yesi mbina ukuchio wa mmea we mazaka. Ayi kwa independent. Oba ku nupu mwamu wakadi. Ya jira kwa independent. Ochitegera. Muna NRM lukulwe. Na ye kabuze. Omanyimwe kakalamu wa internet muliba ya ye. Kwa lumu video kwa mpeleza gandhi mulumbe. Obu nga wakaluasa. Wakalali. Bwadale oba photoshop. Kaseke disatu. Budi mubili. Nenu wacho ya ndivade photoshop. Photoshooti? Photoshop. Wacho ya ndivade photoshop. Ati ndo uza ngeri jaze mulai mulai iti. Omanyi internet ya kaji ingida. Ati uoma. Omanyi uba wakamira internet ya kola chi. Era katulaba nezake. Ya kaiga live. Nezezi mukola chi. Zimu ume live zi uoma onge nabazitu use mulunana lwenda lukume lukume mbibi. Yoga ulijone wase. So ndo uze ngeri jaya ingide mubine ebintu after kuwasori mukazi. Ebi oku enjoy ingobula mbuwe. Chitali mochi musango. Saja ye kore desenteze. Abantu nange mbakubirizo okunyumirwa. Okula tekugana kola chi. Kunyumirwa nange abantu abanga bayisima okola ebitali bya myaka. Era nande yala kunyumirwa sene kijujulu nawo. Musayi kudda buto ojitege Uganda Uganda tuitambula eri aba aje tuwamutadde wali wale somula aje tali kenkaya na nyingi simanya ate simanyi banazu kusa no muzimu gasima seba kasifu na tulubu isawa ibintu bya nasabirira yo nanga byawumula amakanzu gemba dene ya galira bagenze gawa jati bujirita nakati ye awe so kampu mula mukakala tuye sibizi bungano anyi ndita lotikaze echo.
njagadde anwalu njagala anwalu njagala dosi amakanzu genyini gebadde natandika okumuliramu atateke koti ge yagabete gawaddaja timujita Nenga kurisumu kajira mwumula nga nae. Uganda nga wajimanyi. Mwano yosoka mwula mwukula hira. Hmm. Nze nga ndoweza wabachiga facts. Nzira mwate mwulava. Ngate mwuli kuspamania. Spamania. Ngate romu lina. Nga mba jaji atukoza atia. Kugambi abana wagala jaji ati wagala kubawali. Koza ata wazukuru mba sule wosuzi. Ya, asika na jaji cha mzukuru. Cha mzukuru wa jaji. Omanyi watuwa tulie eno mu kibuga era mu kyalo tuteekayo omuntu abeera nani ne jajja gwe tukubira essimu jajja ali atya kati oyo jata kati jajja president alina okuba n'abantu abakola general duties in the office of the what the president olabye ni mu kategori bbiri omulimu gwali gwakaye naye tatubula ninga kati kanguteekeko omuki omuwala gwetali muwadde ogwa general duties Ani ankubidde mistikolo ekitegi kati nangamba ata alwanirira wa president era neke koze kanguwani era nimuwagira kubwa oyo la neke tulina omujja nina omujja kakati nina omuga abakaye you have to employ me to go to that battle to wangule la neke like aluganyi la neke ebitibwa byagala La neke ebitibwa byagala ne kaya byagala neke libiri muki ekitibwa ekitibwa nti kikira e saint hey. Hey, power yata abantu bonna yatutawanya power kakati omuzukulu yako mawa wane wajajja wakulabirira jajja tekate ebintu ebimu mbisobola nsobola situla amazzi nsobola manyago cha kusawa na agatocha okitegeere nalingenda ku kizungirizi kusakira aba blogger ku mazi abaganga bali ku mazi naye ezo na treat je ziri ndi ambassador wa Superman ya Freedom City neba ine ebintu ebiri ni kati nga ogenda mu sauna zineza awamu abantu abamu tebazaagala kati eyo baji composing ate liko ne screen wano kati ebe tokote eno ate eliko obuntu obumassaging omugongo kati amazzi gali agatokota steam nga wajja kino kyawaguna kimukwatirayo kati nakuyingira ne wano nga atobola ba screen birunyi waliyo ne bafu eza tab ezimassaging Saja yete kamu sente fulezi. Obulamu mnumi duwa kumiyaka jino. Toyo ya kunda kulaya. Msafe ni yaka gamba Uganda ya katani kumukulachi. Omunyumire. Atika ati nzi. Wewe ya itani so nyumira msafe ni. Nzi kaire. Ya na ya wantua bamba kia ni bagamba. Sima nyi kankore nyo ne mitu kamiyaka jaya isima. Ngankola isima biyako ze. Obulamu. Na ye oizo gamba bote. But still. Nzaba ntumba gamba. Enjoy life because we live once. Wachitegeere kati gochiwa chikoze bubi ngolaba ngenzeko mu mazzi ngolaba abana abazukuru bange obegombye kali na abasinga okunyigira batono eta bikola ngako kitufu tabikola ngo talowoza bikola tamanyi di kati mvujo okwe ku bya sente nyingi bizukuru mbidiri bisobola tabisobola omvubuka tabisobola yewu nyengeri je biri ne jajja biri comfortable biyo ke kati nugu ne kola chi enugu ne yeyonga ne mba kuli ekintu kimu bine ebintu biki eyongera emyaka jino joneji wakona jino wafuka kizibu ebintu biki eyongerera ddala Ochitegeera. Yes. Kati mukulu lwasa mbade ya tsoke tuddeyo okukatono. Kukatambya. Okuba ku machelo nako olwalo nalonna. Bali ku kintu kye kimu lwasa. Yali ayogera bwogezi nenga wasta ina waka. Eranga batugamba nti omukazi oli Diana. Yakole iye yategerera omangu kati bategedde lwaki yadduka. Lwaki abantu batandika ngo kwekalakasa n'okweyogezanga ebitakwatagana nga nayo batima lwasa avudene yeegaana. Mbuye waguru mufaganistani wansi mu Amerika. Mutebikwatagana. Naye obanga otunulidde akatambi. Bibwasa bwenu.
Lasa ye mwenye na ye hawa kazi omaina uwa kusobira. Nega, nbatuachima nbatuwa mkuli. Ati ngawe gambi ya jamuchi, abadde mugagga nenga talimbi alayi mchi, light. Kale nga alimu laimu light wako ze pateze. Nenga tarani nga mikutuja sosyo chi? Media. Katokuma ya jita andika. Of course, babadde chikazi ngoma nyomu walo omuto. Ule mwala leka ya gala dama chi, amataara. Kakatu wafuna opportunity, wabala baba, mbale ngo yezifana gana. Akola patenze binyumira. As a couple, they look good. And siti inako uchi, buzibu. Na ye, nti, wabitu usawo, wabanga siye yenga wabamukoze mbukozi. People should go beyond that. Na yenga nange ndavya akantu, kawaiki benda. Waiki benda, tawamula wanga auga. Ata ise ya kikama kakarabu. Waiki benda ya uga na hama yo mazane waga aki. Ati ne was ne wa Luganda benyini ne wa ikibenda naye oli amusinga ko unene na bulichimi rwasa ndabye sina kenda bakantu ni yo ne rwasa namukote mumbe ati dana na batanzinga omulaba na aga agasambi yeta aga bantu bafaluko yali ne zali bagaitano ochitegera sajja balengetere ku mavivi eno beyeta ana akazi basobera Bovero komeno kuvivi ndio iti doa. Diana kati atunula atia. Ani? Diana. Olvanyola katandia. Diana Lwasa ya mkuba nechigo. Gomulaba ko kasukali. TV ya mujako. Tia koma. Ya mujako ka program je baita kasukali. Kubange bulirira. Yalinga abulirira. Katinga tebi machinga na Lwasa byatadde. Nasigala tu tuchachanchi. Ochitegera as a brand atambula kuba ina ba believing amulais na ye mu branding ate walu chamuleka mu chamusulira dala walu kat brand ate ze yali ayetaga nete zichainza kolagana na chi na ye kugambi program ya kasukali Diana tachaji kola because e contradictinga Lwasa yali amwogerako atenga no bu video yali abuyina kati bwe yata video Diana jira mubala muijabu bichina hata nika video nga Diana yekweka you can't waluka ti ebintu byotaso akola ushitegera kati walida nakazi wesenga video bweti efulu manga ajirimu era naye mwasuze mutia enzo muumuza kubanga mwasuze mutia is an influential program abantu jiba ulilia ka abantu na era za ba mfulu ya dango mulenza muzanyide ko ngati yava na hika tibiali butambi, ochitegeira. Tibiali butambi, ate ufumbo wali wadala. Mulenzi yali just inga umanyi failed relationship. Na hika yali akirizanti mulenzi we. You get. Nengamba, ebintu yu nifuruma. Mchuhuli, ujukira wano Diana, Juliana, kubintu yaba Richie Ganga. Ila na hii brand, walu company zae kira okula. Walu meza akanika. Aha, hivyo na. Bina webiamu kola chi. Biamo pulinga mo back ochitegeera abo ba desire luzinda ekitone kinzo tambula ochitegeera ne teri brand ya manya inza kolagana nawe teri ndi coca cola ndi yakuwa de billboard nga bakuba mu google beba bifananya yoko batukira si ozanya no zanya obona ba matake aina ebintu byatasabula funa by virtue of those pictures Nkutidi. Katuwaluwa yu blandi zata inza kweri jako. Nga company te inza kuwa mchi. Mulimu. Inze banka ya mpise. Tropical bank. Hey. Hey. Banzize. Mukalango seka mzata kia kubanga. Na ye. Tropical banka. Yaba day no review inga video zange. Nebaleta zino ze gede ezo zonna kati nebatu ka ngo mulimu ngo mulimu gutagucha makanda ko tekali kalunji na akamu era abantu bakakomiyawo era bakakomiyawo nyo ne abantu balino okwejjukira nti nakogerera mu conditions zichi ochitegera twali mu piki ya kalulu of course saga amanti police shooting abantu kuba it was a riot ku camp generally bagamba waluwa abazotta bangule chi ekibuga moso ateze ndinyo mwogezi wa police no bawagira we nalaba omuntu nga akutte nyonda akubo wa police nanga atawo nafuna amanya gagamba mubakuwe aba bagenda okuche chi ekibuga but I didn't mean the innocent what Ugandans era nakere enchane mvugo vemba legend nakakolera
nenzija ko Pearl of African Hotel nenzira mune bankwata ku NBS nga netonda olwecho kati bana bakazabuzza naye tujiita one off nga wenaga yutubibala mu percentage okitegeera ah kakomawo because they concrete baka kokitinga ku kalumbu ye ah nenze satu kakubyalumbu ye okitegeera nayogera bubi naye nkuwadde dynamic mwe nayogerera nti nze nasinzira ku side ya police nga ndaba nti kiri wrong mu nsi yonna gye ntambuddeko you cannot kukuba wa polisi naba gangi sateba kuba wa polisi kuba oboleso obuzibu wokuba mu polisi e gangster mu America mu Colombia mu anezo manyi Mexico abagamba gangster teba kuba wa polisi era no kuba wa polisi gangster team yes tulanegenda ku polisi ne kuwayo kube manyo oboleso emitawana bagenda shoot to kill wokuba munnabwe you get so nze nayogera kusaidia police ndi mubakube kuba nali mazofu na footage nga balumiza bo ofisa bafe abo naye nali tegeza innocent chi Ugandans era namana nenga baba na chibi che nayogera chibi naye kakati njuge nage na kuchia rwasa tuchimalize bulungi tuline simu bibi rwasa ine simu mukatami kunonga akutte then walone walalanga ajikutte ngachira gesimu zino zezimu eri mukono guno eri mukono guno lwasa yegana lwa nange nchitege lwachi ndikale zifanaga nazirabi ku muntu wenga we yabadde mukafana nkali esimu yali yachi mukono eya mu photoshop binze yabadde ino take away chintu ekikaka santi ono chi lwasa chovula baya jesi munajiteka mu lwasa yabadde ku bulilinga ali bwerere nga omugamba yeye esimu yachi ogamba siye nze ngamba siye ye ako manyi bakigamba siye ye lwasa yakakola birthday ya mwana wo muwala wa miaka 15 n'etano abana babira ku social media akuze kutuka wo chogala lwasa taina mumpisa nkola za kubaka mukuta tegera ngabadde chingani yakamukuta kate omugole isima ekitufu kye kiri bwe kiti abawala betufu ne nakuzino abazikulu baje nebigendwa binala era mulaba lwasa kubamba de mulaba ku Snapchat omukazi nga amukozesa ebintu byatalina kukola nga afolinze mulavu ku muwala omuto naye sirowooza nti omuwala abadde akola mu masaji ng'olunaku olinda emitwalo etaano oba ebiri ng'omusaala omuntu n'akuteeka mu brobas n'akutwala emasaga tumuyina tavani goods nakukolera birthday gy'otalootangako ekyo ekiwala nawe okiraba nti kitransforminze mu shortest period what possible sirowooza nti omuwala ayinza oba omusiru ate katambika alwasa yandibanga siye ye naye yandibanga waliwo omulala yakata ng'ani yakamukwatanga kati nga kakadde n'alinda okukata kati era obanga gaddayana yeyakatadde kubata edda abadde naani abadde nga ne Diana Diana yeyakatadde wakata abaki anti kyegambye damage control ne sirowooza nti ye lwasa omuntu gwe bazaala e Masaka bw'aba ddala nga lwasa abagenda aba afuuse kiwemeneku kuba olwedde nga nakati si yeye era olwedde kamu damaginze anti kyegambye olwedde kamu damaginze kubanga woyingira mu social media nange babunkoze waliwo ke bankola nga bantadde kanda panti nga bantaddeko obusajja weebuuti galaxy nega nti simanyi abakazi abantu basinga balowooza yenze neyo sixpaka okitegeera naye nga nze si yenze naye era waliwo abakabirivinga kubanga we nakolanga live ku video enkadde ku Facebook yange kadde nga buli ssaawa bakakola ki bakaleeta abantu naye I believe olwokubanga embeera eyo ngiyiseemukko sibirivinga nti ye lwasa naye nga just kyenyinza okugamba lwasa ye controlling eno social media edamaginga mu ngeri gy'otayinza kukola ki kutegeera ekudamaginga nga we bano bowala babasimanyi bajositede simanyi pulima simanyi dijenule ekitegeera anti gambye ekudamaginga nga tokola ki tomanyi olina obanga ogimanyi anti damage control nene sikyabadde asuubira ekitegeera kino kimuseeko yakakola birthday y'omwana w'emyaka 15 n'etaano omwana w'emyaka 15 nga muwala omumanyi
bala baby ebintu ekitegeera kati wo nga webasembuliringa ta omuwala akonko na daddy ekitegeera engombe evuga kyokka atudde butuuzi okitegeera ekyobwenzi kyolwakiti abakulu abasajja abakulu bano tebakyekomakuabasajja abakulu kubanga ayinza n'okubanga naye akamukola akatamitamujjukira kujjukira mwana anti kyeggambye kizibu nnyo okuva ku bwenzi abasajja abakulu gy'okoma okkula ofuuka paragamatic era ne mu mbeera y'obulamu woolaba bukulu oddayo ng'omwana omuki omuto kyova olaba nti jjajjaawo otuukanga mumuyingiza buyingiza okwebaka munaaze mu ngalo jjajja emmere mumusottera ki mumulowooleza bulowooleza kubanga bw'okula mu economics kyebagamba nti kavu w'erinnya bwetuuka waggulu otuuka ku kyetuyita bliss point bw'otuuka ku bliss point ng'ofuna kyetuyita diminishing returns kati diminishing returns kwe kukka obanga wola abaselebrity n'ogamba oyo yagwa yabikola byonna n'atuuka ku top kati ali ku diminishing ki returns. Okay. Yeah. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere Isimano no Sebo gumula bonu mugezi wa Mayanja family. Naye msajja wa kamili afa. Alibubi alusazi. Zimulumi debanga sinti alibubi nnyo. Lwakubaba na Uganda kiringedda. Omuntu bagamba tujanga ku masomero. Nti mama oba mutadde ku chupa. N'ogenda ngo mutima gukwewalisa kumbe bamutadde ko mazi. Ali dehydrated. Kati tudde tekikyatiisa muntu nti omuntu wamutaddeko ekyopa yuget bweba ya musaayi kitegeeza alakinga ki blood bweba mazzi abeera dehydrated kati pictures ze baafunye okuva enakasero hospital ze zitiisizza abaki abantu ne kamiliyoni okuba nti mutono nnyo naturally kati w'omujjako engoye n'omwebasa ku lugoye nga waliwo wuwo oguma ogunene mu buwongo bw'abantu oba oteddemu nti kamiliyoni afa okitegedde but kamiliyoni is in a good hospital era alusaze ezo bagende bazitakinga care of kubanga mugamba bulijjo lya mu budde talya mu buki mu budde n'amwana n'abeera ku simu avuga ati avuga otereera ku kintu kimu because what we yamanyira abalu abantu abamanyira okuba pushed walu abantu addicted nyo kusimu naye kamiliyoni avuga ati kamiliyoni amanyi ku gadgets ebwa DJ bonna abukolera ku simu atakule simu n'ogaba naye kamiliyoni so kamiliyoni tali bubi ali just mu good hospital olwa ability ye emuteekaawo ekibi kiri kimu kyokka nti mama waabwe tebamuganyizza kubeera happy alanga anatirubira happy nga kintu kirala kijja kakati omwana wo ali mu ddwaliro nakasero mukazi wo ali mu America ogw'omwana gukuleebuukanya omukazi watu alina oba mu ddwaliro ajjanjabaani kamiliyoni kyokka gwe oli ku misinde na law enforcement ali eno bw'atunuulira sayirasi okugulu kuvunda bw'atukuba eriiso ku maama we bombi bakazi atunuulira maama w'omwana nga munnange talina nakyamukola ki mugamba ebintu by'ensi bizibu okugulu okukubira awo abasawo ne bagebijjo ne bekebejjo kakana bagambye okugulu kwa decapitation omumanyi kwa kutema oddamu otegeera gwe so era ne kumakyambadde wizo nkubuulirira ne palaso kati yafuna empisa palaso musanga ekifuba kigazi buli kimu akisanika kyayinza adde okukoona ku muntu namuga palaso gwe lwe yadduka n'empingu nemuga palaso omanye emisanga egiri awo netwogerezeganya n'abantu palaso n'ategeera eki embeera kati wizo munnanga oyinza okulowooza ebyo byonna nalaba ebebekulu bakuwolereza abayimbi abalala bagamba waliwo sinoomukuba ababaki let me tell you ebyo byonna ojja biwulira mu bayimbi balina okuba tebaagala kukunyiiza oba nabo babikola message eno egende wa buli muntu yenna ng'oli fiziko ku muntu gw'otamanyi oyinza okwereetera obuzibu bw'otayinza buli kimu nekifa ne baddamu okkulaba nga wawunga okitegeera emusango tegunnavaayo
Ebe vyo nabiyo nabiyo ogere vyo nabiyo kore kubange vya promoting anti luchi luyimba. Olwede no luyimba oluse. Tewali bagenda duuli ya. Obukisima nyoba yeta soma feedback. Zenze nzi soma. Kuchuhuli ya ngabatuwa mubuza bela serious kubula mubuwa mchi. Mubuwa muno wa mkuba. Uwe limba limbambo over Kenya. Simanyi ndiguru. Simanyi simanyi ebya anambo luyimba ulupia follow me. Bafani banobalaba bategera no munange bagenda mpola mpola lwampisa zo okitegera muyimbye ense bagadde mukoze empisa embi era abantu ne babasonyiwa radio ya fase brandi lwampisa erange bimu bya frustrating abiyebyo sude computer yo muntu mazi oje ku bantu bateso chankalanyiza okitegera nga muyimbi mulungi nenga tayina cha influencing mu Uganda nga teri company enza muwa wa de kalango wabula bako eh nenga kuimba kwa abantu nga ntu nga wagundo ba gundi eri ya foka jiji Uganda ah kati ko radio ngo leto akona ko kalango tuogira kubulango obwamanyi radio bandi badde bali ku billboard za ku airport Coca Cola neti inza kuwa nga atencho kubyo omuntu kebangambye mu tropical bank Hai simatu waga lukuo mlimu na hizi video zino zitulemi kutegeira. Lero liyeti, lero liyeti. Neba gamba, oba mpo mlimu nga mwaga la genda kubia ita, gugu nemi. Nemba mpo mlimu katika president. Henceforth. Mwagunaji ya president ya wala walifuna. Nana wajikuwa nga president ya. Aa, sinza iba ganyo mlimu, wajimpa nga president, wajimpa nga ichuli, kusinzila kumanyi gangi. Nentunga saze. Nuga saze. E kalusho cha kunywa chiliye mitiana mona mubende nakaseke yonna era yezachi ambassador nze ndi ambassador wa Thrones Music eri wano Empire mu Ministers Village okitegeera kubanga mpa message nunji manyo kuogera me communicator na yero lusi nange simanchi ngwako nenjogera ate nejusa kati nina kalango kabaka akagala bye nayo gereda video zinkutte zinkutte okitegede kalamu but I have chega kanto damu bya nsonyiwe but eri kampane okitegede so kati today nokola ebintu nga tomanyi consequence kati laba wentu se akalango kabanka nketaga na bank eri stuck nange lwa past videos so kati bibye gamba ne kati wizo mama wali mu dwaliro enaloza ku kamilioni eri aloza ku sairasi enaloza makage umwizo muletera blood pressure go mulaba mama wa kamilioni alabikanga mama wa celebrity uyo mukazi yandira datambulira muchi muloizi rois nga makage kali ku lusozi mazibu manene machi mazibu ne omulaba yenna ku face nga agamba mututumu lino lyonna nzije mu bukyayi okitegeera si kirungi mama wasanya abiki happy kati imagininga owazze emisango yali mu kwogerezeganya kati imagininga singa taliwo ani anakwogererayo kati atali myaka egikuza ate okola ebintu ebimuleetera okuva ku dduniya ate nga yakubeererawo ngozize miki emisango kitegeeza mweddeko woba oli brand weyise bulungi obwa celebrity bwakyuka bwafuuka bwa charity olaba radio yabigezaako ng'amaze okudamaginga erinnya n'afunayo kasomereyo ke muziga ke yakolanga ki ke yayagala addireko engulu naye nga era tebikola ki tebitambula golowooza bakenzo lwaki foundation zitambula olowooza lwaki kenzo yakolagana buli na mugagga mu kibuga mpisa billboard ziliko mawaikibenda jumi yaba epasi gulooza lwaki mwa befula bakabite mwera bakubulango obo oyinzo ba nerinya nenga you are not influencing anything okitegeera bushira gashumba busiba busaininga ki endorsement siba spice balema rema mpisa gwabagizi balema oyinzo beta ntala bachala bakulu bachala bakoze biki bazadde ba single parent okitegeera tujja mwenka na kubanga mpisa ere kyali kibula mu kirungo ki bufumbo bukutte nabukola ki nabutereza ebyo ebintu abayimbi abambi bagenda okwejjuseyo maaso nga manne kino nakola kyaki okitegeera
Neza nyisima. Weba nyumba dalaba tugoberera. Abantu mukusoka nga twakatani kokola wano interview nga bafukide kizibu. Toza. Ne kati bapikinga bakwagala okufa ko bufi. Anti bategera ati bi ebya politics twalwe tubivamu. Nze ndi analyst nkubulira. Nyizo okujanga ngenda kukati sigambye ti tuli sitegera fire location. Sijitegera njitegera. Lokechi wachi si what government kati sibabulide. Walwe ndi nyo kubulira. Nobi ulida, nobi batu biyagala. Nse siri wakubu ulida vyo genda kukula chi? Kwagala. Baku yuza hizo kufuka presidenti. Hende maga presidenti, avira chana tamela liimba na guanga liimba. Uwae, ndude nye wero, brain washing, liimba wati nemo prima, ituwa imba anga vika vito tegea. Uyanga uibe. Hati, tonde nye na henge ndandu higa. Omanyine bebi, liimba lwe guanga, tuwalufu na manku etu. Oyo kamogasi yali asinga yateekawo obutezi sente. Sirwe lwali olwo. Teru nyuma ne okunyuma oluyimba lwa Uganda. Nze gambye naliwo nga baleete ennyimba makumi aga. Aga eza Uganda. Kakoma yagulirira. Naye lwali lw'amaanyi lulungi. Gwe tewawulira kuziri ndala. Juliana yaddamu oluyimba lw'eggwanga. Baali basabye lwe tutwala. Teru nyuma abaana kyobala tebalumanyi sitanza gozimanyi. Simanyi yo Uga. Tuwa Juliana ino luimba lu yakoda. Na yoro nga uobimanyi. Wali enkoko la kuluimba lu guangolo. Nzo yoka kumandalibu mba. Juliimba bate kubaleta. Lulete. Wali we nyimba makumi aga. Goli mutoto wadeto chimanyi chino. Ama mchitegele. E nyimba webasa beze guanga. Abantu balete nyimba makumi aga. Golu lwa lidwa gulidi. Na tulu manyi. Chukula lwa atule mani stanza za alwo. Masa yo tuliruchusa. Nze kuburi. Ata kumira mpera kumkumire. Adika kalama wakaleo neisi. Uganda, biyogere.